Abannayuganda tugenda kubanga tetukyakkirizibwa kuddamu kuyingira ensi zino eno ez'obuwarabu okujja okukolerayo, yadde nga ebintu bibadde bikyatwanguyira nga bikyagenda mu maaso nga bakyatukkiriza, naye gye bujja mu maaso banditutekako bani completely ate mu zino ensi zonna sinakindi okwongeza ku ngeri y'okututulugunyamu, okutumanyiramu n'engeri ey'okututtamu. Nga bwe nabagamba nti nno ebiseera ebijja mu maaso bw'Abannayuganda bwe tutateekeyo blind eye, bwe tutateekeyo ku ddoboozi oba mukulembeze n'avaayoko n'atuwolereza, ebintu bigenda kutubijjira. Abasinga ku mmwe mwampanga comments ezinvuma nga mulowooza nti nnimba. Munnange nabagamba nammwe muyige okulengererako ewala, mukole analysis eyammwe. Anti kati ku ssaawa zino eno Abannayuganda tuli ku front page, tuli ku front page yeruwa amawulire gonna gawandiika ku Bannayuganda, okuli amawulire g'ensi yonna eyo nno Al Jazeera, okuli amawulire ga radio stations ez'ensi yaffe teekako n'ensi ezitwetolodde eza Africa, okuli okubanga tuli ku mikutu gy'ambagattabantu omuli Twitter, omuli Instagram n'emikutu egirala egigatta ensi yonna. Anti Abannayuganda twandiyolekera okubanga tuteerebwako bbaane ensi zino eno mwe tukolera. Anti kati ate era byatabusedda, wano wennyininnyini yenze Shila Adita atudde mu kano akatambi, mbatumiddeko Aziz nga obeera London, nkwagala nnyo muganda wange weebale kubanga onchekingako, weebale kulaba video zange, weebale commentinga Aziz, weebale nnyo commentinga muganda wange, weebale kubanga osubscribinga. Wabula nawe atanaba kubanga osubscribinga, nkusaba obeerenga otwegatako mu bwangu, obeerenga osubscribinga, teweerabira notification bell, beera ng'ogikonamu. Bw'ona ogikonamu notification bell eyo, buli video eneeba ejja ku YouTube channel yange ogenda kubanga ogiraba. Wabula ate nga nammwe bestamationinze mwekana akatambi, nja kumeshoninga time to come to fayo, ngenda kubanga ntumirako omwomu oba esawo eriba enzikirisiza nsobola okumeshoningako n'abantu babiri be mbazijjukidde mu bwangu awo. Wabula ate nga nammwe mwena mwena bestamationinze manya, mukimanye nti nno mbaagala nnyo baviewers bange mwena, basupporters bange mwena, abandalikinga, abanfollowinga, abasubscribinga mwena, mbaagalira ddala era ng'ate mbaagala kyenkanyi. Mwebale kubanga muwagira Shila Adita, ekyo nno tekisangika. Wabula ate akadaako tokera bira kakonemu ne subscription button nayo ogikonemu. Ebigenda mu maaso Abannayuganda batutaddeko ku frontline okubanga batugase ku nsi ezimu ezikyasinze okukola ebikolobero okumenya amateeka mu kibuga ekya Dubai, era nga wano eno kitegeezebwa nti nno Abannayuganda twandiba essaawa yonna nga tetuddamu kuyingira ekibuga ekya Dubai nga ensi endala eza Africa ezaateekebwako ban. Kati nno kino kiddiridde emisango egiseeko emabega egidibizibwa abantu ab'enjawulo Abafirika babadde nga bajja bazze emisango mu kibuga ekya Dubai. Nga bwe nabagamba luli nti nno Abanigeria bano bagenda tuleetera ebizibu, era ne tuvaayo ne tukubira Abannayuganda bannaffe omulanga abali mu kibuga ekya Dubai, ne tubagamba bannange muyige nammwe okwewozaako, muyige okwegaanako, muyige okwesosola eri mu bana abantu Abanigeria. Bulaba abantu abakola ebintu ebikyamu, bannange mubeesonyiwe. Ne tuwoninga abaana abawala, mwagenda kukola temwagenda kwegatta, lwaki mukola bw'omuti ne bwebuti ne bwebuti? Dubai efuuse ekyennyaza essaawa zino, ate nga mujjukire zino ensi ze tukoleramu z'abantu basiraamu. Ne bw'obeera ggwe ng'olaba ensi yegenda kwonooneka, wabula nga mugwira yagyonoona, of course ofuna amagezi gonna okulaba at least abagwira obajjawo otereze ensi yo, oba si ekyo obagaane okuddamu okuyingira mu nsi yo, unless nga ba business partner balina ebyamakulu bibazze okunoona, bazze kusuubula ng'okwo bamale baddeyo. Mujjukire nti nno Dubai sinsi, Dubai is just a city. Dubai is just a city. Bana abantu babeera mu cities, is just a city ate a business city. Muina kukolera yo business, nojja n'okola yo kyokola, oba kusuubula n'okwate kubo n'oddayo ewuwo. Wabula te batuwadde chance ngaffe Abafirika tujje tukole, wabula twolesezza buseegu, twolesezza kubeera nga tetuyina mpisa, twolesezza okuba nga tukola bintu bya sitaza byokka, ate nga jjukira ebintu bye tukola tebikkiririzeya butebi ensizeeyo tezibikkiriza. Wane nno nno mwemuli okubanga Abannayuganda abafuna embuto nga tebayina bataata baabwe, okuli ababeera ku street tebayina wakusula, okuli abatayina mirimu, kwe kuli obutemu obujjudde mu Dubai ng'ate bukolebwa bantu baddugavu.
Yes, nga bukolibwa abantu baddugavu ebbanga eriyiseeko emabega ofisa omulamba mu kibuga ekya Dubai yattibwa naye ng'abantu abamu tabaddugavu ne wabaawo obutambi obulala obutambula akisiganga ng'abaana bali mu kwetematema abo nno baali baddugavu yadde nga si nzaalwa ya Uganda ne wamaako akatambi akala akayitingana nga batemyetemye abantu mu dormitory mwonna bino nno byatwaliramu ne nationalities zaffe ez'abana Uganda ebintu ebyo byaleka picture embi nnyo era byateekawo akasamma bukoka amaanyi nnyo okukakkana nga buli muddugavu yenna akwatibwako bamutwala mu kkomera era we njogerera tulina abannayuganda bannaffe bangi nnyo abali mu makomera eyo mu kibuga ekya Dubai nga baabasiba ng'emisango egyabasibwa emisango egibavunaanwa tebaagiza naye olw'ensonga nti baalabikira ku siini ewaali ekigenda maaso ekikyamu ne bakwatibwa abamu nga baakwatibwa nga abantu abaziza emisango basula nabo mu kifo kyekimu oba si ekyo balya nabo batambula nabo mikwano gyabwe bapatinga nabo nabo ne babakwata omuli n'abaana ab'obuwala ebintu bingi nnyo ebizze bikolebwa mwe muli okutunda empapula eziri fake mwe muli abannayuganda tekako n'abanigeria okola agencies nga balimba abantu emirimu nga balimba abaana babendi emirimu ne babajja gye babajja ne babateeka mu kibuga ekya Dubai okukakana babafudde bamasiikiini e Dubai n'emirimu giweddeyo ate era nga nabagamba nti omukulembeze oli eyasayininga ku mpapula z'abannayuganda n'abafirika bannaffe abalala okujja okuba nga bakolerayo emirimu essaawa zino yafa taliiyo balina mukulembeze mupya era ne mbakakasa ne mbagamba essaawa ejja mu maaso oyo omukulembeze omupya asobola okugyawo enkolagana yonna ne ba African community asobola okugiggyawo olw'ebintu ebigenda mu maaso era ne tuwoninga abannayuganda bannaffe abawangaliye Dubai ne tubagamba abannaye mwekomewo mukozese bulungi intaneti mulekera okukola ebintu ebyesitaza mwe mufulumya obutambi nga muli bwerere mwe mukola ebintu by'obuseegu mwe mulaga emyenge temuggwa mu ndongo temuggwa kkola bino temuggwa kkola biri munnange tugenda kubanga tweyonoonedde wabula ate onnaku olwaleero kimaze ne kiyitiŋŋana era kimaze ne kibeera nga kikubibwawo empapula ne zibeera nga zifuluma nti abannayuganda batutadde ezimu ku ezo ensi eza Africa ezikyasinze okumenya amateeka mu kibuga ekya Dubai ensi ekyasinze okukola ebikolobero ffe abamu abannayuganda gwe nno alaba vidiyo eno nkusaba obeere nga okomentinga wansi awo ombuulire ki ekigenda mu maaso nteekeraako erinnya lyo ombuulire ondabira liddawa osubscribinga wabula ate ne notification bell tojeerabira embaagala nnyo.